nawe ampuliriza kantwala omukisa guno nkulamuseeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kwebaza kubanga ofaayo okugoberera series zaffe zino, n'owuliriza, n'oteekamu datawo, n'olaba, n'oyiga, n'oteeka mu nkola, ate n'ogabanako n'omulala. Erinnya n'eddoboozi Richard Kasumba, omwagazi ennyo w'abavubuka. I love you. Egy'emyaka nagiyitamu, manyi n'okusomozebwa kumuyitamu kungi, n'ebikamu bye musisinkana bye bingi, naye bulijjo mbasabira. Era wonobanga oyagala nkusabire mu ngeri y'enjawulo, ojja kuwa you WhatsApp me, mpeereza mu box yange Musumba. These are the challenges I'm facing. I always get them and I've already prayed with them. Kubanga mmanyi bye muyitamu. Gino myaka gya adventure, uyingirira ebintu bingi, osinkana ebintu bingi, kino kuno kusoma, bino bikusumbwa, onakwana. Leero ate abaana abawala, I know you are facing it rough. Naye mu byonna Mukama ajja kutuwangusa. Yensokola ki Mukama atuwadde obubaka nga buno kusobola okutuwangusa. Tugenda mu maaso n'omulamwa gwaffe ogamba nti yigira ku ye. Learn from him. Mubaka bw'olunaku lwa leero njagadde tweyongereko mu maaso tubeeko ate bwe tuyigirako omulala. Era topic y'olunaku lwa leero egamba nti I must see Jesus. Nteekwa buteeko okulaba ani? Yesu. Ketonye kagwake. Oba kiba kibe. Nga bw'era ne determination ye. Manyi bagamba determination nga ya kiku. Bwe kiba nga kyagambye kuluma, ne weebaka, ne weekyusa, kyo kigamba nti pak lwenaakuluma. Naye noono agamba nti I must see Jesus. Text yaffe eri mu Luka gye ngenda okusimbula message yange olunaku lwa leero. There is a man here gwe tuyinza okuyigirako. Bayibuli egamba etya mu Sula 19. Katusabe Katonda affe ekiseera kino kikyo okomeka mwaka ngombe ebigambo ebinaagasa omuvubuka oyo ampuliriza n'oyantunulidde. Muteeketeeke olw'obuwanguzi ave mu lukuŋŋaana luno, ave mu by'okuyiga bino ng'akulabye era ng'akusinkanye era ng'omutereezezza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Omuvubuka ono gwe tugenda okuyigako yali musajja nno wa kitiibwa, wadde yalina shortcomings ze, amanyiddwa nga Zaakayo. I guess you must have heard of this man. Olwo n'abamuyimbako Zaakayo. Bayibuli egamba nti Yesu lwali olwo n'ayingira mu Yeriko n'aba ng'ayitamu. Kale laba waaliwo omusajja oba omuntu eyali ayitibwa erinnya lye Zaakayo. I want you to learn a lesson from this man. Naye Bayibuli egamba nti omusajja ono Zaakayo, Zacchaeus, naye yali mukulu w'abawooza. He was a chief tax collector. Era nga mugagga. He was a rich man. Let's try to analyze this man. This was a tax collector. Kitegeeza yali musajja mulumi ateekwa okuba nga akola ebyo okusoleza emisolo. Akavula ssente z'abantu, akubirayo abantu, anyagga nga bw'oyinza okulowooza abatera okubeera mu bitongole ebyo engeri gye banyagamu. Era abantu ababeeranga basoloza b'emisolo, they were categorized as sinners, as wicked people. Kugamba nga bali mu kiti ky'abantu aboononefu. You could not claim to be a Christian or a Jewish man kugamba musajja omwesigwa Omuyudaaya ate nga mu kiseera kye kimu oyinza okugamba nti ate ndi musoloza wa misolo ani. Ng'emirimu egimu gy'oyinza okulowooza ku nsi kuno teri compatible n'ogamba nti ndi Mukristaayo ate nga nkola na bino kugamba ola tebikwatagana. This man was a sinner to say. He was an outcast era nga n'ensi yamwetamwa. Yes, he must have been an educated man. Yali muyigirize. Kubanga nzikirizanga okubeera naddala ku mulimu nga guno tuyinza kubeera ng'okulira eggwanika gw'okola otya nga tuli muyigirize. You must have some elements of accounting. The Bible says he was a rich man. Yali musajja mugagga. Kitegeeza mu kusolooza mu kufuna yafuna obugagga. Ate obugagga obutegeera. Eyo yonna power. Education is a power. Amagezi is a power. Twekizanyisa. Obugagga is power. Position yoka gyaliko, he was a prominent man. Gali muntu amanyiddwa ali mu kitiibwa. Naye Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba ng'empulubujju ekutte wansi n'owaggulu Yesu atambula ayita mu kifo ekyo. Here comes Zacchaeus. Bayibuli egamba olwokusatu nti n'asala amagezi. I love that statement. Kigambo kusala amagezi kiba kitegeeza nti waliwo ebikulemesa, waliwo ebikutawaanya, waliwo ebikulemesa, ebikusoomooza, naye n'osala amagezi okulaba Yesu bw'ali. Gamba nti amina. Omuvubuka ono, omusajja ono, wadde ensi yamukyawa, muyigirize, wa kitiibwa, byonna byogereko by'oyinza okumwogerako, naye Bayibuli egamba n'asala amagezi okulaba Yesu bw'ali. Weewala omuvubuka gw'ataddemu ddata n'ofaayo okuwuliriza obubaka nga buno, manyi ekigendwa kyo oyagala kulokolebwa. Omusajja ono wadde ayinza okuba nga alina ebigendera ebirala lwaki ayagala alabe Yesu, ayinza okuba nga terina objective yakulokolebwa. Naye ng'ayagala kulaba bulayi musajja ani oyo akutteyo. Siribu kyo ng'olwayo kakati bw'ayinza okugamba nti musajja wa papa uli ayitawo naye kakati avubuka gwe basimu okwagala okulaba.
Bobi Wine bagala bamulabiko era banje batwa kumpereza no video bampereza one n'obwiriza weza nenga lero gena kulaba baade bamusabira lero olaba kino kugamba ngolaba vuka bajja muwagala kanona asala amagezi sayo kwa mutimbagano bwana kuzino bayinza okubanga ne Yesu bali bado mutede ku mutimbagano buli wamonna asobola okulabika nasala amagezi okula Yesu bwali. Who is this Jesus who is becoming so prominent? Bible egamba natayinza kuwamana natayinza lwaki olw'ekibiina. That is point number 1. Kubanga n'ekigera kye yali mumpi. Ensonga ziri mmeka ezimulemesa okulaba Yesu? 2. 1 kibiina, mob group gubiina gunene muyolerero. Zero muntu agenda okulaba Idi Amin mu mwaka gwa 7 nali ba mumpi 3 oba mumpi kisijjukira bulungi. Tugenda nekitange bantu tembo tugenda tulayo kwa Amini twava mu kyale waffe gibanzaleyo tuzze kakati mu kibuga Mukono awo kusaza abategere Mukono naye twatukawo Amini natuke kisana najja mu benze manyi benze za black nakoze zalinga zitambuza abakulu kakati bayisa Amini nga nsobola okumulaba kasajja katu kwati wadde ndi muwanvu Mukono nali kampi luli ngandi kampi nnyo ngajekana nekana smartphone mbadde mulwali naye buliriza tata kyavageza ku inspire naye amusajja atusamula naye wenda ddayo naye nokutegeeza bavuka bana bagandi sibo Idi Amin namulabi nganja kuswala nnyo bagandi samula nenga kutufu samukola ki I was too short to see the man naye nsubiranga nali nsinga okuzakayo. Bible egamba nti nasala amagezi ne bigaana naye kamategeeza bagaba ne mulamu w'Ekristo bifaanana. Oyinza okubanga ogezezzaako okukkiriza Yesu Kristo, oyinza okubanga ogezezzaako okutambula ng'Omukristaayo, oyinza okubanga ogezezzaako okulokoka, oyinza okubanga ogezezzaako okutambula ng'Omuadventist weyandibadde, ogezezzaako kino na kiri naye nga buli kiseera obadde olemererwa. Ogezezzaako n'ebigaanye naye ng'ekikulemesa sometimes it's the crowd. Twayiza ku mikwano. Emikwano oluusi giyinza okola nze nali nakakkiriza nali ku Makerere University eri. Mukwano gwe nasulanga naye baali bazze okubuulira nti okubuulira Samuel nti sasa litaali lyange lyakwata mu nze. Baali bazze kubuulira oli munnange enjiri. Naye munange nabigala banaga thum. Look at this one now. Kaka namugandi kakati enjiri njikubuulira ogitegedde osalawo okinaga thum. Ne kambuze kati ffe ndabo tunagenda mu ggulu olwo mugende egende ya. Mukwano gwange yadda. Naye nga nze ndi wali mpulira enjiri enkutteko omusajja abuulidde vuko olwo bamuta Snowgraph omusajja mukulu ali mu America eri yambuulira enjiri. I'm very proud of him. Naye nalaba nga aweddemu amaanyi naye oluvannyuma nje mbaga nti wamanze ebigambo mbitegedde mbikkiriza era nze nsize okutambuliramu naawe nendaba nga afunye akabugumu ng'asanyuse nampa haga kati munnange oli Samu gwe nasula kati kyogamba olokose kati kyogamba toddengayo nakunywa toddengayo nakola kino tokolengana n'agezaako kwagala okutaba ebintu ebyekivuuka ebisikiriza kugamba he was now becoming an obstacle. Ayagala kunemesa njagala genda ludawa mu maaso nsinkanye Yesu wange naye ayagala kumunemesa naye wuliriza none ekyamulemesa crowd and height. Omusajja ono kambategeeze okubeera mu mbeera efaana bweti okubeera mu crowd eyinza okubanga yamulemesa. Manya ekigera kyo mu kino nkinyagala okutegeera bw'otegeera ng'oli munafu tegeera obunafu obwa buli. Baani abakulemesa okulaba Yesu? Eyinza kubeera group, giyinza kubeera mikwano, bayinza kubeera basekerizi, buyinza kubeera buyigirize, ziyinza kubeera nsonyi, biyinza kubeera bitiibwa, biyinza okubanga bibikulemesezza okulaba Yesu. Ayinza kubeera girlfriend, boyfriend wo, kyekikulemesezza okulaba Yesu. Obadde muzika meetings eziwera lero bagamba ate gundi ate kati yagwa ate ko yagwa nnyo kakati ate ali mu njaga ate kati anywa ate ali bulambo fana bwobuti kugamba ngaliwo obulambo bw'ensi waliwo ebintu olusi mikwano olusi eyinza kubeera nga music akunyumira romantic music nebikula nfiiza ddala ebikulemesa ngono walina ebyamulemesa byali mirembe gyaffe kati naffe tulina bingi ebitulemesa. Ayinza kubeera politics yekka nga yakulemesezza nga byabufuzi buli kiseera wandyagadde okubeerako mu kkanisa naye tuteererayo kubanga kakali tulina okuwerekera gundi kati tulina okukola bwetuti naye newesanga omuntu agenda asereba mu bukristaayo naye ngaaliwo ebimulemesa. Zakayas gurupu yali emulemesezza n'ekyokubiri yali height yo kankutegeeza eyinza okubanga ono yali height physical height naye gwe oyinza okubanga mu byomwoyo oli munafu ng'obadde munafu oli awo oli spiritual dwarf we call them spiritual dwarfs n'omubuuza lwe mpaayo lunyiri mu Bible talukola ki talumanyi that's a spiritual dwarf naye nga mu kkanisa aluddemu. Yogera ku basajja nga ba Petero n'ababuulirako emabega eri. Petero omujjukira yamala emyaka 3 n'ekitundu ng'alinaani ne Yesu naye nga kamutegeezi talokokanga takkirizanga Yesu. Why? Yali tategeranga na mission ya Mukama we. Kani imagine okutambula ne Mukama we naye nga tomanyi mission gy'aliko. Naye abo omukazi ate yali malaaya gwe basinkana ku luzzi ate yasobola okutegeera Yesu Kristo. Kamutegeezi sala gonna otunavira mu meeting eno mu series zino obeere ng'osinkanye Yesu Kristo. I must see Jesus. Njagala okigabe mulirwana mugambe Laira gandi I must see Jesus.
I must meet Jesus. Kebere determination yo kakubere kumalira ko kakumere kusala woko nti throughout this series I must meet Jesus. Nteko kusinkana Yesu. Nteko kusalawo ntandika obulamu okujja tambula ne Yesu Kristo. Let's follow. Omusajja ono bw'ategeera obunafu, it's very important okutegeera where the weakness is. Kikulu nnyo. Bw'otategeera obunafu, you may end up failing completely. Kiringa bana batera okudda mu class n'agaba naddamu naye kyakusula luwa kitegeera. Do you know where your weakness is? Eyinza okuba nga sikaati bwe bunafu nga bwezira akulabula sikaati nga ne basiba ekinu sikaati ogamba ono mukazi simulekaawo naye nga basiba ekinu olinga mpisi. Manya obunafu okitegeeza omanya nti obunafu bwa kunywa myenge lwaki associatinga n'abantu abanywi lwaki oyitira ku birabo manya wali obunafu bwo. Omusajja omu yategeera nti obunafu bwange amu physically short. Ekyokubiri ogubina guki gunene tebalina nakibanjagaliza naye tuwerewo shares bantuniranga outcast bantuniranga omwonoonyi kyava akola ekigambo ekyasinza okubeera ekikulu kikino kyenkusomera. Olwokuna lugamba nti n'alyoka adduka. Kali imagine musajja wa kitiibwa muyigirize naye n'adduka oba boogera bakole batya boogere oba baseka bakole batya baseke n'alyoka adduka n'akulembera is leading them. Gamba nti amiina. Ekyo no kikulu okudduka n'ogenda mu maaso. Go ahead. Mani wali bade bikusikiriza binyi ogenda ku WhatsApp kati bugenze kusimu ngazi nezaffe ojja kusanga kuliko ebintu bingi ogenda babasaka yoka chapizo ayite omanyi ogenda kati muzino ngazi YouTube bakulitira obuntu bungi nnyo nakulita kano oyinza okuba agenzeyo kufuna message ya akasumba kakati ate otuka abaga nti kakati zibono bukyamula abakazi abagalana ate bonoga oba nsukenda beka ogenda kulanga ovudde n'okumulamwa. Please don't allow duka mangu nnyo ogenda olabe ebinakugasa bogenda ku mutimbagano beera focused. Ulibiza omusajja ono kyava dduka n'akulembera n'alinnya omuti. Can you imagine? Uneducated rich pharaoh naye ng'alinnya muki n'alinnya omuti oba boogera bakole batya omusikamooli alinnya musikamooli misingiro gyawulira kumpipi akola atya. He wanted to see who? Jesus. Kubanga yali agenda kuyita mu kkubo eri and he was very strategic. Akutegeeze omuntu analokolebwa he must be strategic. Yamanya nti Yesu agenda kuyita mu kkubo eri nti what can I do? Let me run ahead of them. Nadduka bwadduka bagenda maaso n'agamba what can I do next? I must climb. N'alinnya omuti bw'alinnya omuti n'amanya nti kati omuwendi wali strategic. Whether or not Jesus must be seen. Nteeka okumulaba era kankutegeeze Mukama akola. Gamba nti amiina. Omusajja aba ali awo nti awo Yesu bwe yatuuka mu kifo ekyo waali. Gamba nti amiina. N'atunula waggulu. Ani atunulayo? Gamba nti Yesu. He became the focus. He became a center of attraction. Kankutegeeze oyinza okuba nga obadde muno naye olwokola ak'enjawulo ensi eyongera okukulaba. Kati Zaakayo mu bwazaakayo bwe short, outcast, sinful, the educated and whatever, naye ke yalinnya omuti. He became the center of focus now. Buli mwaga nti aliwo kati abakomentinga badire bakomentinga halaba omuyaaye laba omubbi alinnye waggulu. Kati nga nawe oyinza okuba nga bw'ogenze ku YouTube bagenze kulaba ogenze mu njiri bajja kwogerera bakujerege kalibundi oyagala kwalokoka kati bagenze mu byanjiri. Please watch, listen to the message. You never know, it may be your time of salvation. Amen. Tofa kwabo abogezi abana buganda tuga nti omogezi takusuza kayanzi kyokutekola ki kikazi kye wasa kaji kidugavunye kyo kibinyo kifomo kiawasa kijiri apate ekyo oba ekyo yakinonyako ki. Please don't listen to all that garbage. Gwakola kisiyo nyweza kyokola ki kyolina. Zakayas bwalinya gune bogera naye kinsanyusa kino nti Yesu bwe yatuuka mu kifo ekyo naye n'atunula waggulu. Mukama ayagala abono nyenganzi ngagwe mwana tugwe gwayagala era ensoma kyo baka bunubuza joli n'atunula naga nti Zaakayo ojja kumbuza nti erinnya alimanyirawa. Yesu yalina fuwa knowledge ku bintu ebimu naye ate n'abantu bateekuba nga bali boogera kati Zaakayo afuuse ensonga ne Zaakayo mbona ayagala kulaba Yesu naye ayagala kuluka naye bula bwayita naga nti Zaakayo kamangu abamutagamba mukama naye baga nti kamangu kubanga leero kiŋŋwanidde okutuula mu nnyumba ye. Gamba nti aleluya. Yesu ayagala tuleko mu bulamu bwo bw'omufuuka mpuliza obadde obutuzaamu njaga mayirungi myenge biki byobadde oteeka mu bulamu bwo. Yesu ayagala olwayo. He wants to dwell in your life. He wants to be invited in your house. He's knocking at your door and wants you to open for him. Kamangu kubanga leero kimwanyidde okutuula mu nnyumba yo. Bible egamba olw'omukaaga nti nakamangu n'amwaniriza ng'asanyuka gandi Yesu gwe mbadde njagala okulaba kakati ate asaze watulana mu nnyumba yange. Mukama waffe yeebazibwe. Ebyaddako awo tebinyuma mbu bwe baalaba ne bamwemulugunyizaani Yesu bonna ne beemulugunya nga bagamba nti laba ayingidde okusulawo omuntu alina ebibi
Zakayo n'ayimirira n'agamba mukama waffe laba mukama wange ebitundu byonna kaakati ekyebintu byange mbawa abaavu kugamba ng'abuulira nga kyayinza okukola kubanga yalowooza nti bw'anaawaayo lwayinza okufuna obulokozi kansasule kampe bino bonna abaavu kati amulede tugivin olaba obulamu bwasinkana Yesu kyenjagala okujjayo obulamu tebwasigala kyekimu obanga nalaza amanyi omuntu yenna ekintu kye kyonna naamuyira emirundi yenna olaba he is now getting converted. He is now beginning a new chapter. Abadde omwonoonyi wadde ensi yo tenaba kumukondamu tenamutegeera tenamumatira naye yatandise bulamu bujja olw'omwenda luga nti Yesu n'amugamba nti leero okulokolebwa kuzze mu nnyumba muno gamba nti amina. Nandyagadde tuve mu byokuyiga bino nga naawe obulamu bwo Yesu ayingiddemu. Nandyagadde tuwunzikaka meeting eno ng'omuvubuka obulamu bwo buziddwa bujja. Enough is enough. Kukyabadde bakweka okukola oba boogere naye banagenda okulaba nga you are now a converted new creature. Otandise obulamu obuki obujja. Mukazi wali ntera kumwagala ennyo bwe nasomako eri ku luzi ne Yesu Kristo. She was also suiciding woman kugamba nga atunda kasazo. Nga mwana watu n'omulabako bulabi bwa nti kino kitirifu. Naye bwe yamala okusinkana Yesu Kristo she never remained the same. Gamba nti haleluya. Era bwe yagenda mu Samaliya gye yayenderanga amasajja bonna nabaga ndi mujje mulabe Yesu nabaga what is this? Naye nga mwali Vince bwa yali alindira Yesu bw'alijja ayitubuulira byonna naye nga ali mulamu bwadda tebwe butyo. Naye the day he met Jesus, her life never remained the same. Obulamu tebwasigala kyekimu yakyusibwa. You have attended a number of series in these camp meetings, but why can't you meet Jesus today? Let it be your obligation, let it be your goal, let it be your strategy that I must see Jesus. I must meet Jesus. I must accept him. I must begin a new chapter. Enough is enough. Nte kutandika obulamu buki obujja. Omusajja ono obulamu bwe bwatandikira awo. Yesu yava akola sitemeraga nti kwanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo kyakola ki ekyabula. Leero n'alangira naawe kakati oweegase ku luse lw'abaana ba Ibulayimu kubanga olw'okukkiriza n'okusalawo okwo Mukama tayinza kuleka. Bw'okuwaayo ddatawo n'olaba ebintu nga bino n'owuliza samuni nga zino manyi Mukama tayinza kulekera. Amanyi obunafu bwo. Pawulo awandiisalaga nti nyinza byonna muyampa amaki amaanyi. When you meet Jesus and you accept him, he's not going to live the same. You are going to begin a new life. He's going to empower you. He's going to lead you. He's not going to begin a new chapter in you. Kubanga Kristo mufe. Sinza naye Kristo. Nyinza gena muyampa amaki amaanyi. He's an energizer ajja kuwa amaanyi. Lwaki leo tumukkiriza. Lwaki leo tumuwa obulamu obwo. Sala gonna ove mu camp meeting eno ng'olabye Yesu Kristo. Amina. Nvuko omu yanyumira. Yono yali kugamba atamatama nga tamanyi kwogera ate n'ekirala nga tamanyi kuwandika naye n'ayagala kuwana omuwala. Naye yalina essimu zino smartphone biki. Kakati omuvubuka n'ayagala kuba essimu naye ate omuwala talina. Kyava asalamukira agamba omuwala ono kumusobola. Bwe naamuwandiikira ajja kunzikirira empandiika yange. Bwe naagamba nti njogere ntamatama kati kyava asala amagezi n'amugulira smartphone. Bwe yamugulira smartphone ne babeera nga bibuganga n'amuweerezanga bufaananyi n'akola ate omuwala n'amanya nti kati kyagamba kye kino. Nga tayagala kuwandika tayagala kwogera kubanga atamatama manya awali obulafu. Mukama ajja kuwa amaanyi ogende mu maaso. Mukama akuwa omukisa. Nja kutandika obulamu bujja. Beera nga Zakayo yigira ku Zakayo wadde ensi yali yamukyawa naye yatandika obulamu bujja. Nawe Mukama ajja kuwa amaanyi sala gonna osisinkane Yesu. Sala gonna ove mu kamiti gano ng'olabye Yesu. Mukama akuwa omukisa. Njagala kusalamu naawe. Mukama nkwebaza omuvubuka oyo lwaleero ayagadde okusinkana. Yesu lwaki ali ku mutimbagano. Yesu lwaki azze awulirize ebigambo bino alabe n'okulaba Mukama muwa amaanyi. Mukulembere nga okukulembera Zakayo muwanguze mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe.